Okunoonyereza ku musujja gw'ensiri okukolebwa gavumenti ng'eyita mu Target Malaria ne Uganda Virus Research Institute okugenda maaso ku kizinga jjana kutabudde abakulembeze ababadde mu nsinkano n'ebibiina by'obwannakyewa ssaako abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu abagamba nti bannakalangala tebafunye kumanyisibwa kumala ku nteekateeka eno abakulembeze ab'enjawulo boogedde ebitakwatagana ku nteekateeka eno. Bagenda okusalawo nti bakkiriza projects nga zino genda maaso nga bamanyidde eddala ekinaavaamu ekirungi ate n'ekibi. Tulimanyiiko yadde yadde kati okubuusibwa kwammwe awo kutuyambira n'ogamba nti naye bwe baba babiri esi ebintu bino bigenda kuggwera. Batugamba nti batubudya naye tusayininga agreements, consent forms. Consent forms nga zirimu ki? But no one could tell. They were defending the project but they couldn't tell the content of the consent forms. Wano ssentebe wa disitulikiti Rajab Ssemakula atuuse n'okubuuza lwaki okunoonyereza kuno kukolebwa mu bizinga mukka kyokka ng'omusujja gw'ensiri guli mu ggwanga lyonna. Bano aba Uri ne malaria ne Target malaria lwaki baalowooza nti ekifo ekituufu eky'okulwanyisaamu ensiri yali badde nsazi obalwazi? Lwaki baalonda bifo bya mu nnyanja byokka? Is it that we don't matter a lot? Godfrey Adubi alondola ebyobulamu e Kalangala abagumizza nti kuno kukyali kunoonyereza kyokka ng'ensiri enkolererezo tezinnaleetebwa. Global Malaria Strategy 2016-2030. Under that, we are leading drive technology. As of now, era nga kyamagwalogedde kwasomye document, tewanabeerawo nsiri eyo ine jana. The lab and the people who are involved in these mosquitoes are based in the UK. Now, the third one is that they are going to use these same mosquitoes and insert gene drives that we are talking about that alter wild populations. Henry Ssebunyamyuka RDS agamba nti bakkiriziganya babeere n'ensisinkano eyawamu erimu abakulembeze ebibiina by'obwannakyewa n'aba UVRI basobole okutangaaza abantu ku nteekateeka eno. Naye tukkiriziganyiza nti tugenda kuddamu tubeere ne olukiiko olwawamu dialogue okulaba nti buli muntu yenna aweebwa omukisa okuleeta endowooza yaabwe, bannassaayansi nabo tubayite nabo bajje boogere ensonga zaabwe, ne bano nabo bajje bawe ensonga zaabwe, oluvannyuma tutuuke ku kukkaanya. Mu kiseera kino ensiri zigenda maaso n'okukwatibwa ku kizinga ekyejjaana ekisangibwa mu ggombolola y'e Bubeke ssaako Kasambwe ekisangibwa mu bizinga eby'ekkoome. Samuel Nkuba yakusakidde eggulire lino.